Zabbuli ey'ekikumi Ayi Mukama, wannoonya nze, wammanya. Omanyi bwe ntuula era bwe ngolokoka, otegeera okulowooza kwange nga kukyali wala. Onoonyeza ddala ekkubo lyange n'okwebaka kwange, era omanyi amagenda gange gonna. Kubanga simuli kigambo mu lulimi lwange, laba, Ayi Mukama, ggwe ky'otamanyira ddala. Onzingizizza mu maaso n'ennyuma, era ontaddeko omukono gwo. Okumanya okuliŋŋanga okwo kwa kitalo kunnema, kwa waggulu siyinza kukutuukako. N'agendawo okuva eri omwoyo gwo, oba n'addukirawo amaaso go, bwe naalinnya mu ggulu nga gy'oli. Bwe naayala obuliri bwange mu magombe, laba nga gy'oli. Bwe naatoola ebiwawaatiro eby'enkya, ne ntuula mu bifo eby'ennyanja ebiri ewala ennyo, newaakubadde eyo omukono gwo gunannuŋŋamya, n'omukono gwo ogwa ddyo gunankwata. Bwe ndyogera nti eyo enzikiza teereme kumbikkako, n'omusana ogunneetoolodde gunaaba ekiro, newaakubadde enzikiza teyeekisa eri ggwe, naye ekiro kyaka ng'omusana, kubanga enzikiza n'omusana bifaanana w'oli. Kubanga ggwe olina omwoyo gwange, wambikkako mu lubuto lwa mmange. Naakwebazanga, kubanga okukolebwa kwange kwa ntiisa kwa kitalo. Emirimu gyo gya kitalo, n'ekyo emmeeme yange ekimanyidde ddala. Tewakisibwa mubiri gwange, bwe nakolerwa mu kyama, bwe natondebwa n'amagezi amangi mu bya wansi eby'ensi. Amaaso go gaalaba omubiri gwange nga tegunnatuukirira, ne mu kitabo kyo ebitundu byange byonna ne biwandiikibwa, ebyabumbibwanga buli lunaku, bwe byali nga tebinnabaawo n'ekimu. Era n'ebirowoozo byo nga bya muwendo mungi gye ndi, Ayi Katonda, bwe bigattibwa awamu nga bingi. Bwe mba mbibaze, bisinga omusenyu omuwendo, bwe nzuukuka nga nkyali wamu naawe. Tolinema kutta babi, Ayi Katonda, kale muve gye ndi, mmwe abasajja abayaayaanira omusaayi, kubanga bakwogerako bubi, n'abalabe bo balayirira bwereere erinnya lyo. Sibakyawa abo, Ayi Mukama, abakukyawa ggwe, sinyiigira abo abakugolokokerako. Mbakyawa okukyawa okutuukiridde, mbayita balabe bange. Onkebere, Ayi Katonda, omanye omutima gwange, onkeme, omanye ebirowoozo byange. Olabe ng'ekkubo lyonna ery'obubi liri mu nze, era onnuŋŋamyanga mu kkubo eritakoma.